okuva government lwe yatandika bonna basome owa primary mu 2007 abayizi bangi beyunira amasomero naddala mu byalo ebyokusoma gye byali bisuliriddwa ennyo mu 2012 abayizi obukadde 8,300 bebali mu masomero ga primary ng'ebitundu 8/10 ku 10 kwabo bali mu masomero ga government kino kirese bangi naddala mu byenjigiriza nga beebuuza oba emiwendo gino gyenkanakana n'omutindo gw'ebyenjigiriza n'ogw'abasomesa okunyonyoka obulungi ensonga eno ekitongole ki Uwezo Uganda kyakola okunoonyereza ku bayizi 8,600 wakati w'emyaka 6 ne 16 okwetoloola eggwanga ne kizuula nti ddala omutindo gw'ebyenjigiriza gwa kibogwe abayizi bano okuva mu kibiina ekisooka okutuuka mu ky'omusanvu baweebwa ekigezo eky'ekibiina ekyokubiri mu Lungereza n'okubala okwekenneenya entegeera yaabwe kyazuulibwa nti abayizi 3/10 okuli n'ab'ekibiina eky'omusanvu be basobola okusoma emboozi y'Olungereza esomebwa mu pittu kyazuulibwa era nti omuyizi omu yekka 10 mu kibiina eky'okusatu yasobola okusoma emboozi esomebwa mu pittu songo omuyizi omu 10 ow'ekibiina ekya P7 tasobola kusoma mboozi esomesebwa mu kibiina eky'okubiri okwongera okunyonyoka ebyava mu kunoonyereza kuno NTV etuuseeko ku Kitante Primary School mu Kampala ne tubuuza omuyizi ow'ekibiina eky'okusatu okusoma emboozi y'emu eyakozesebwa mu kunoonyereza kuno Juma is a driver. He has one child. Her name is Pena. She is in primary 2. Tina and Dora are sisters. They live with their aunt. She is called Erina. She is kind to them. Wadde ekigezo kino omuyizi ono akiyise ali omu ku abo 10/10 mu primary yonna abasobola okuyita ekigezo kirina okuba eky'ekibiina ekyokubiri. Abalala 9/10 bakaluubirirwa. Okunoonyereza era kwalaze nti abayizi 1/10 ab'ekibiina ekyokusatu be basobola okuyita ekigezo kya P2 eky'okubala mu masomero ga gavumenti so nga mu gw'obwannannyini bali 2/10. Ekitundu eky'omu mambuka n'eky'obuvanjuba bye bisinga okukola obubi mu byenjigiriza ng'abayizi 4/10 be basobola okusoma emboozi y'ekibiina ekyokubiri. Mu buvanjuba ennamba eno erinnyako n'etuuka ku 13/10 ate mu masekkati g'eggwanga bali 17/10. Ebiva mu kunoonyereza kuno byongera okulaga omutindo gw'ebyenjigiriza ogusebengerera ku ddaala erya primary. Abakugu ekizibu kino bakitadde ku kyabazadde obuteenyigira mu kusoma kw'abaana baabwe. Abazadde obuvunaanyizibwa bwonna babutuse abasomesa. Naye ojjukire nti omusomesa abeera n'abaana 10/12 mukita nti batuuka ne 15 omusomesa omu oba abasomesa babiri. Naye gw'olina omwana omu naye n'akulema n'omuleetera omusomesa nti omwana andemye. Ekyo kyokka si ky'ekizibu ennamba y'abasomesa ntono ddala ate nga n'omusaala ogubaweebwa gwongera okuba malamu amaanyi. Mu byalo ensonga ezisinga okubatawaanya ndala nnyo. Muntu ky'omuntu omusomesa okubeera ng'asomesa omwana nga muyala nga n'omusomesa muyala nga n'omwana muyala kisanyu standard wansi. Okwebulankanya kw'abayizi n'abasomesa ku masomero ebbula ly'ebikozesebwa mu kusoma n'omutindo gw'abasomesa ogw'ekibogwe by'ebirala ebyonoonye ebyenjigiriza mu Uganda. Kati ababaka baagala amateeka ku byenjigiriza gaddemu okutunulwamu okukyusa embeera eno. Abazadde bwe banaaba nga tebalina ke bateekayo kitegeeza nti ebintu bino biyinza obutatambula bulungi kubanga kitegeeza nti omutindo gw'ebyenjigiriza tebatwala ng'ogwabwe. Ebyenjigiriza by'abaana tebabitwala ng'ekintu ekibakwatako kubanga balowooza kya gavumenti. Eno alipoota yaakuna efulumiziddwa ekitongole kino ng'eraga okuseerebwa kw'omutindo gw'ebyenjigiriza mu ggwanga.